Katobi Preety Nicol ayinza okuba ti yasooka kubuulirirwa kumanya lwaki alina kuba musumi. Kumwagazisa. Kumwagazisa kati yenosanga alaba ng'ayamba mmwe tamanyi nti future ye yali mukuzanyiramu. Anti yenkugambye nti ekiva ku ekyo nti omwana onaba teyabuulirirwa. Kukimanya nti ebirungi biri mu maaso. Na preceding nti mwana muto si muntu mukulu. Omwana omulaba nga oba amaze ogwa mu nsobi. Bye bimu ku UNICEF byansomesa abaana. Nti aina okumanya nti yali nsobi. Okay. Si kya kabi nti olw'okubanga oyagadde ku basajja mbogena baagala forever. Waliyo a brighter future ekulindiridde maaso ate gy'ogenda okutuulako essaawa eno. So Preety Nicol waffe oba yagwa mu nsobi eyasooka yeetaaga omwana oyo okumubuulirira asobola okukyusa then okambala oba okumukuba then muteekayo mukati wuyo yaddusoba yayise nawo waggulu wa kikomera oba yayise wateri amanyi kitumanyi how she got out of school. So nze ndowooza omwana wadde amaze okulabako osobola omulaga nti obulamu gye buli maaso obusinga ku kino kyaliko. Bangi bakyuse ninaalaba nti baana yagenda nakiraba nagamba naye mbutuufu nayagala kwolyampaki omutunuza bintu bingi nayagala kuno nafunamu njagala naawe n'omutunuza byofunye nagamba ndoza kanye kumire mu kusoma oba olyawo ate nyinza okuba owaakabi mama nge nemuzimbira akayumba nemugulira ku mmotoka yuno nange nemba wa buvunaanyizibwa. Negatiddwako Dr. Hajati Kulthum gumisiriza tugenda kubanga tuwayamu naye onaku olwaleero. Hajati nsanyusa okulaba kale se onange nsanyusa okubeerako naawe. Chagaliro Hajati omanyi ngenze nenyongerako erinnya eryo gumisiriza. Abamu bangamba nti mbu mu busiraamu temwongerako mannya g'abasajja neŋŋamba nti ye Hajati yalina liri nerina alirina kijja kityo kubanga tebongerako mannyago naye mbuliza ku bannayuganda abatulaba. Mwenemwene batulaba festival zino assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh mukama mulungi ekiseera kyonna mwebale kubeerayo mwebale kwerabirira mwebale kukola tubaagala nnyo mwekuumire kuno channel yokka eno. Yugi updates. Singa yugi updates. Nsanyusa okulaba. Kale ssebo. Ngonyirira. Mashallah, tunga y'abaana b'obuwala buli lwenzijja wano at least nagamba nteekwa okubaako ne kye nkubuuza ku nsonga eyo nzijjukira omwana oli omuwala baali bamuyita Preety Nicol mujjukira oyo baamukuba kibooko abantu baayogera bingi ne bamutwala mu ssomero naye ennaku zino ate ndaba amawulire nti yadduka ku ssomero si ebyo byonna mu nsi mwebiri okutwaliza wamu. Niye njagala kutandika na nsonga y'abaana b'obuwala eyo yennyini gye mba ntandikirako. Otambula otya mu projects zo already ezibaddewo? Abali nnyo ssebo. Ensonga y'abaana affe ab'obuwala abaana abo bandi ku mutima era ntambula bulungi. Essaawa zino UNICEF banisaba n'okujebaza yantuukirira nempa materials ngenda okuwa abaana abawala era enemu ku byo. Nga tugenda kubasomesa babakolera print out okubasomesa lwaki balina okuba mu ssomero biki byafunamu education biki byafuna ng'odduse mu ssomero tubabuulirire ate ne bamaliriza nga babalaze nti kale woba obwefudde ng'oli Nicol gw'obadde ogambye adduse mu ssomero tukuyambye tutya omwana oyinza okuba bamuze mu ssomero naye nga tebasooka mubuulirira mwagazisa kyalimu nga bateekamayigwa omuzadde oba nekyoyagala oba kati tesobola okuba nga nina kyenjagala naye ng'omwana ye si kyayagala naye ng'omwana osooka n'oyogerako naye kati nga nina kesi waliwo omuzadde kadaamamu abeera bwereyo yaleka omwana we eka n'agenda taata n'aganza omwana kati nayogera nange ku ssimu biki omwana nemuyita wano ne kojjaawe brother wa mama we mu kusooka okugenda omwana yeye tategeera kye tumugamba naye nga mama eki yali ayagala mwana kumuzza ku ssomero naye munga omwana tijja kumuzza ku ssomero nga tandaba ku appreciate nga tyala kuba mu ssomero munnange omwana nga mubuulira nga sooka nzimula zimuula ne muga muna nzimula nange naliko omuto nange manya Na opening up, na mbulira ebintu bingi nnyo. Bambi gye twamalira nga tegedde nti yali mu nsobi. Ekyasinga okunsanyusa omwana oyo yasinga okusoma obulungi mu class. Nawe namuteeka asoma bulungi naye nga twasooka mubuulirira. Kati Preety Nicol ayinza okuba ti yasooka
okubuulirirwa kumanya lwaki alina kuba muzungu. Kumwagazisa. Kumwagazisa kati ye nozanga alaba nga ayamba mmwe tamanyi nti future ye yali mukuzanyiramu. Naye nga mulimu kyagukwasaganya UNICEF yinza okuba bebo okubiri abazze partneringa nange mu foundation yange era ndi so grateful. Yeah, mirimu kyagikwasaganya njagala abaana abawala babe nga basoma nga balina bright future. Bafe bamama b'ensi. Okay. Nkimanyi nti omuntu ayinza okubuuza nti kale okwata ku baana b'obuwala naye singa omwana ali eyo yandyagadde okubanga akujoyine ng'akola atya? Kuba bino bye bimu ku ebyo bwe bawulira nti Hajati ayamba abaana b'obuwala. Ebintu bwe bityo. Kituufu. Anti nkugambye nti ekiva ku ekyo nti omwana onaba teyabuulirirwa. Kukimanya nti ebirungi biri mu maaso. Na preceding anti mwana muto si muntu mukulu. Omwana omulaba nga oba amaze ogwa mu nsobi. Bye bimu ku UNICEF byansabye nsomesa abaana. Nti ayina okumanya nti yali nsobi. Si kya kabi nti olw'okuba ng'oyagadde ku basajja mbw'ogenda baagala forever. Waliyo a brighter future ekulindiridde maaso ate gy'ogenda okutuulako essaawa eno. So Preety Nicol waffe oba yagwa mu nsobi eyasooka yeetaaga omwana oyo okumubuulirira asobola okukyusa then okambwala oba okumukuba then muteekayo mukati wuyo yaddusobola yayise nawo waggulu wa kikomera oba yayise waterlyamanyi kitumanyi how she got out of school. So nze ndowooza omwana wadde amaze okulabako osobola omulaga nti obulamu gye buli maaso obusinga ku kino kyaliko. Bangi bakyuse. Naye naalaba nti baana yagenda nakiraba nagamba naye mbutuufu nayagala kwolyampaki. Omutunuza mubintu bingi. Nayagala kuno nafunamu. Naawe n'omutunuza by'ofunye nagamba ndoza kanye kumire mu kusoma oba olyawo ate nyinza okuba owaakabi. Mama nge ne muzimbira akayumba ne mugulira ku mmotoka. Nange ne mba wa buvunaanyizibwa. Okulya kikulu nnyo. Gwe ng'omuzadde waliwo kye nzijukidde wano nti mu bajeti ya fene yayise bayongedde omusolo ku nsonga ya pampers. Ate gwe oli mu baana bano ab'obuwala n'abaana bato. Nina be naliko nabo abaana bano abaazimba emitwe abalina ne spina bayita simanya spina bifida. Abo bo omwana tasobola kubeerawo nga tapampalingiddwa okuva buto mpaka nti babyongedde omusolo. Gwe oyinza kwogera ki ku nsonga eyo? Kati nyinza mpozi kizza eri bakama baffe abatula mu palamenti. Kuba kati fera twogera naye ate mune bobi bali wali eri ku mmeeza ekola ki esalawo eddoboozi yabwe ate jo lituuka walako bandibajje batunula mu nsonga ng'ezo ne batuteeseza ne bagamba naye ate omusolo ku daipa bakupampa ate mugwagazaaki banga mutuufu tulina ate abantu abazeetaaga ate bali mu buzibu ennyonyonyonyo nfaku nakyalirako ole waliwo gundi bagiyita simanya missionaries lirubaga eyo wali abaana ba batatuula katonda batuula beebasi bagiyita missionaries for what? Ne sikugamba byabakatuliki ne bankyazaayo kunenda babaana abo kati abaana talitambula akula yeebase bwebasi kati bweyondoza bweyogera kabeetaga okupaparinga all the time kati munange pampa wene beyabaana akijjawo. Maybe abantu baffe tebafuna mukisa kugendako okulambula kulaba abantu bali bubi kati tebamanyi nti abantu bali ebabonaabona abantu bali bubi beetaaga obuyambi. Ndoza message ejja batuukako next time babeere nga bayetegereza bajeti eno kanewano bayongezaawo naye omuntu wawansi omuntu anyigirizibwa omwana ono gwe bazaala nga yeebaka bwebasi ayitawo tumuyambe tutya. Kituufu. Ogenda kikola otya ekya UNICEF kino? Ogenda kubanga otambula mu masomero oba
ogenda kozesa somero lyo. Lyogenda kozesa okubanga osomesa bana Uganda ku nsonga ezo. Sisobola kozesa somero lyange lyokka. Kubanga ekisooka ate somero lyange nali abaana bato okusinga. It's a nursery and primary school. Ne kati guno omusomo gwa UNICEF guli nnyo ku educating other teenagers. Abaana abo from 13 to around 19 now. What bebali nnyo musomero mu age ya Evaluate. Yeah, adolescence. In school, adolescent girls and boys. Kati, tuja kubanga tugenda mu masomero ne timu yange na ujja tuegatta. Na oyogere keri boy child. Boy twatu buli omwana w'obuwala. Na mulenza bere wa maita ina kutawanya sister we. Kitufu, kitufu. Kakati tuja kugenda mu masomero. Alimwe kutawanya sister. Eh, abe mwanyina. I was in the community. Ebintu bikyuka bulijjo. Kituufu. Ate omuntu oluusi aguddeko mu nsobi, ajje walogiddamu. Anti bagamba omala kwekoona. Omuntu waba ajjukira okubuuka. Kasala bawe ekinya ayita eri bali abantu ekinya. So twagana abaana ba community, tube nga tukoleeta on board, babe nga bambi. Bafuna obulamu obulungi. Bakati maama waayo nooneka kati wozaala omwana ng'okyali mwana muto. Kitegeeza tojina kufuna. Education, umwana utajia fina education ni nungi, tuja mtu wala masumiru malu, njanti na uvona abona. Kati atina umwana wa inakubona abona. Naba na barazadi na ba inakubona abona, uchilaba. Chitufu. So, tuwabia nga tuchusabula mwogo. Wanumoge do in school, na ye wali wo in home, kubanga ensi jetu wangalidamu, mizigo. Yeah. Tata ne mama na abana balina rumu emu. Ebintu byonna biggwera omu. Muzee ajja atamidde. Ahe, n'agamba maama njagalirawo. Kituufu. Mugenda kikola mutya? Anti ye community yetugambye nti biri bya ssomero ne bwetujja eno mu community. Ne bamaama babaawo. Bati bajja kusindika busindisi baana omwana wa myaka 13. Nti owange, genda eri nawuliddeyo omusomo Dr. Kulthum yeze ku kyalo. Aha. Ne bamaama balina okuwerekera ku baana tusomese ebintu bino. Ne bamaama nga nabo bakola ki? Balina kye bayigamu n'abaana. Ne bannange. Allah atutase poverty. Obwavu. Obwavu kintu kibi. Oh! Bagamba oba bwavu oba. Simanya mpologoma, simanya wajira baduka misindi. Havu mpologoma, weru wanako weka. Weru wanako weka. Weru wanako weru wanako bandango mtudeo. Kupanga ila wafu wabule tebebe na. Utia wali mtu yandia gade kuwa mumbele. Chitofu. Ni mbele ya kasente. Kasente. Mbele ya kasente bandi. Okay. So, umunja atuwa ndozo. Uli de, mwana obu wala alieyo. Uli densonga. Hajati edimu yali kwasiza manyi. Era bali mukwasiza so agenda kubanga alambula okusobola okulabanga mwattu enjiri eyo na yetuuka ku bantu baffe kyokka tubeera yabali eyo nga tibafunanga mukisa bakunda bako banga of course na communities zemanyi ni wali wayinza okukati nga bebusoga bampita nina kuorganizinga ngendeyo muyinza okumpita nti bannange hajja tusobola okuorganizinga bawala baffe nojja noyogerako nabo ne ttiimu yo babenga batukubyako ku ssimu yaffe eyo gye twasomye tubatuuke. So kitandika ddi otandikira wa? Ngenda kutambulamu for a month next week ngenda USA nkomao ku 16th at around 20th nyo kuba ntandika. Besenga yakulya nnyo bannange lwaki togenda ke UK lwaki togenda ke France maybe France genda UK France genda ke Paris yeah next year inshallah rakwa prince yanga bate yagala genda tocho namaka bate tocho yagala yachi tinami bole katomanyi Japan agala Japan eh so wewe tio okay raba yanga bate yagala genda ke New York ne California okay. Once kale katugende na ngamba wetuma lao ndeke Japan. So mubanga tono. Yeah. Gwene Prince. Adne tujaba tugende. Mugenda US. Babiri muka. Yeah. Natu okusatu.
Obusaate munanga nya natukolera. Ai wotuna agenda tupeyo ngo bwavu kutukubye ko mwezi mulamba tokola. Kati yino kusigala wana nga kazana no nyaka sente. Eh, fera tibe kubanga tuli eyo. Mwezi mulamba fena tukola. Eh, yali no sigala. Kale